Fazula, Mazman of China, Fazula, Mazam Express, and Duma Kakanda, the unbookable guy, the guy that you were mourned about. Maze almost, Nakukumi, Nambirida, and Tula, and Dua no Ninze, Mundua no Moto Kaluare, to get the Koko Machen, Yonian Yodana, Okurabanga to Sako Show, Erias of Natura, would the which you say, who continue to get the Aluare, would the Wachini Kagobe, or would the Wulia Wachini Kagobe, or who is over the Wachi did the day, and Kuberinga Galoctonio, or Chaukanako, Golu Naku, or Luako, Sajobe to Abadewano. Otherwise, Katsayam Kamakatonan to know, or to get the Obud de Bulongo Kemuko, because in the Mango would be Wagalo Quatamuko, Barabara Kabisa, or otherwise, I love you so much in Charlie Woman Kakana, the unbogable guy, the guy that you know about. Aha, want to about him China, rather than the Batu Miraconian Spurs, Mok to Miraconta about China, about him Thailand, about him with Trinidad and Tobago. I love you so much in Nava Charlie, and about him with Trinidad and Tobago, Trinidad and Tobago. Never under the Trinidad and Tobago, Ringa Katwe, but in the one. Always is to know that Jamaica. Jamaica Chila because the things of longer to my name, Jamaica in the one in Masaka. So, Mbatumi Doko Nyanavali Jamaica, I love you so much. Want to avali South Africa, I love you so much. Muna muna avali yeyo, mbagala nyo, mbagala dala. Without wasting time, share not to get to this time, atimo kumari tata ni kireliku A, ati tuliku pa, tuliku D walero, kumufubuka aitiwa Deriki. Ebigambo kansubira nti nabazze mugobera programu eno muzze muwulira ebigambo ebya buli muntu yenna evolvingamu. Derek ono wajiramu nti ye yakubiranga omuvubuka waffe ono omumasaba eyasazaamu contract nga bwe wawulira eri ng'omukwano ogumulinnye n'asazaamu contract omulimu gwe yali akafuna nga tanabana kumala mwezi nga zzeeyo akakadde kamu 800. Nasa za contract olw'ebizigo bibamu webi yesi ganga. Ata agenda okusala. Shaitwani rajimu emuvako. Ebuka. Chino chimu jina chimu gamba na ebizigo biliru achito visula. Ngaba wawuda mstori. Agenda okusula ebizigo. Olwe chitu le chimu vako mutuwa ne chimu gambo why. Ateka kati wasaziza mu contract. Kati olwo. Ebizigo alekenda obiesi gabi bibamu wa. Amezo kusula ebizigo ekintu kimu amuka kimu gambo wayo wasaziza mu contract agenda okudewa mukama ajukira no bosaza mu mumanyi ne ID baji sazamu ne contract baji sazamu nga kya ino kola kodda Uganda ali eno omuwala nga bomwawulira bayamalo yamalo omusindikira sente bina mwabiwulira na mwechangirako mwala mugambo sobira gamba sita kwagala simanyi bichi omuvubuka ene Uganda tacha ina wadde 10 kati baa mukomezaawo taina wadde 10 nobuyo na yesana na yanga chini chatugada mulwa mushya lero ntitwa uri omuvubuka mutuza tuulira Derek nga ora gamba omu complainant wa fe obo masaba fe agamba ntine Derek ye yakubiranga swabula esimu ya musindikiranga messages nga bachali kata bwe nabuza swabula Mwisho ya sobre wedo ulu nako luko sajo. Mwawura sobre langa gamba. Ye Derek yali ya mwagara koda. Neva alivas yali ya muli imba. Nti yo sobre wa ya veka tanga aliru uto. Nga alina mmasafu nga gambi kajaza alireno. Mbute ya gamba Derek. Mwera Derek ya sigala wa mugamba. Ngato cha postinga ku TikTok. Ono nga mugamba jendi. Na ye mwe cha muta mugambi ya Derek. Kwe kusigala nga afuna yo kaka sente. Mbu Derek nga manyomu wa yoko mitualo 10 mitualo 5. Sobula watu wa agamba. Nze bwe njogera ne Derek ojja kwewuunya. Nga Derek yabeeranga ne ofu lwa kutaano ekata. Omumasaba wa fejukira yete yabeeranga ne ofu. Kati nga buli lwa kutaano sobula abeera ne Derek mu nju. Ekata ono omumasaba wa fenga bwe yakugamba ye yapangisanga karumu wa muna Kenya yabawa. Kibasisinkana mu ne sobula. Kati sobule agenda okuve kata. Omumasaba waffe yamuwa senti. Nga amanyi nti no asindika mukazi wo okujja okubeera Uganda okuzaala. Ne Derek mwennyini nawa sobula senti. Era naye mwennyini nga amanyi asindika mukazi wo okujja eno Uganda okuzaala. Abavubuka babiri buli omu nga amanyi omwana we.
era abavubuka babiri nze wadde so nagenzo kizula okunonyeza kwange nga buli omu sobula yatwala omwana waabwe ne bamutuma amannya ono bamutuma ga kigisu ono yamutwala emasika egundi eri eruwe ne bamutuma ga ekiganda era bonna baalabirira olubuto era bonna bapadde bapangisa ennyumba era bonna bakolera sobula bizinesi ekyembi kye kyaviiramu obuzibu nga bw'ogenda okuwulira wano nti omumasaba amala okujja kuno wayita ebbanga ttono nnyo sobula kyataabala ate ne Deriki naye n'ajja kati ate ye sobula yali akibaze nti omumasaba oba omugisu waffe ono bw'ajja tagenda kubeerera ddala ne sobula laba bw'atuuka eno ng'omumasaba bwe yannyonnyola nti no yajja omutima tegwagala nnyo naye olunaku bwe yasooka okwegatta ne sobula omutima ne gutandika omwagala ennyo ate ne gumulemerako n'atandika okubeera nga gy'ayagala okusula naye samba famire ye n'agenda n'atandika okubeera ne sobula sobula kyataabala ye yali amanyi nti no omumasaba ono ajja kujjanga agende osanga abalizaawo ne Deriki naye ajje ng'akole ki agende omumasaba amala okutandika okubeera ne sobula kati sobula n'akimanya nti no ku Bombi nina okuziyizaako omu jjukira ne Deriki yali azze ng'avudde kata kwe kutandika okwesambisa ku Deriki ng'atandika omuga okumuteekako emisanga mugamba gwe okumanya oli wa people power simanyi biki nja kupangira bakukwalerereere kwegamba nga kyanoonya n'atuuka n'otumusindikira mu vidiyo simanyi mbu ente yali nnyo omwana feesi yonna ateeka ze sentensi ezimu ziyasaba omumasaba waffe nga zze eri nti olubuto lwakulidde mu nseke baluggyemu olwokubiri tugende tuwulire emboozi ya Deriki ye Deriki n'ebimu bye nagenda muga kwegamba wannanga abaana abawala muli bagezi Deriki ye bw'ati bw'annyonnyola musajja wattu ye wattu bw'annyonnyola katugende mu sho this is what Deriki says. Kamanga amanyi abantu tawala ku kakandi nakola program bagiyita zula amazima ku YouTube okwo kati waliwo omwana eyo atuukiridde gy'oli mu nsonga ze yayogedde ne mwekuusaamu erinnya lyo ne mugamba omanyi nte nnamba y'omwami onsooka enjogerako naye omwami oyo kisatiga ekyekingako wano amannya ge nasonyiwa naye nga muinvolovingamu omukazi bamuyita nasibu wamakuya ngambagayi bamuyita nasibu naye ngaomuwala bamuyita sobura omukazi gumanyi omusajja simumanyi kati ng'ensonga eyakuyingisizaamu okeba oba balina olutalo lwabwe ng'oba baagalana naye ng'ensonga eye gye yaŋŋambye kukuusaako ekisooka baazaala omwana ate sobula yali eyo kata sobula yava kata tompulira nti sobula yava eyo kata n'olubuto kati nga bwasoko wasindikira ng'ono gayi messages kiki naye nga sobula akyali eyo ate nga sobula ye yali amugambye mwayawukana dda kati ate ne bwe batuuka e Uganda n'alaba ng'osindisa emessage kati ng'ekisinga obukulu nga ye alinga ayeekengera nti eida omwana yandiba wa sobula yandiba omwana wa sobula yandiba wuwo oba ntege oba sikyo ekyo nga mukyayagalana bwe njogeddeko ne sobula nanyomeza buli kimu kyonna naŋŋamba amazima gali bwe yakukweka mbu wamubuuzaako awo nga tokyapostinga ku status buli kibi kiri ku TikTok simanyi oli lubuto simanyi baŋŋamba wadde Uganda lubuto nakugamba nedda naye nga kyeyali ayagala mu kyo ng'agamba ati lisi gwe omuwaayo ke kumi omuwaayo aliki nga tayagala ndowooza ekyo kife okusinziira ku ye
nga yaga onaenga onagamba bomucha ayagala nakati watonde mu erinya lyo. Ningamba love story yabali muli mu erinya lyo nekifaananyi kyo. Nemugamba nenda soko mpe ky'okumpuliza kwa kusaidi omwana. Kyekyo mukamba wange nasomola kiuze mu inboxi yo. Okay. Yes, sir. Kati nze nabeera wano nekisabula ekkata era nga nkyakitwala nti mukazi wange nembeera naye naŋŋamba nfunye olubuto ompulira bulungi nkubuulira muganda wange nemugamba tukoze tutya naŋŋamba ngenda kudda ewaka ndowooza oba omwezi gw'okusatu ogw'omwaka oguwedde sobola nakwate kuwona te Kampala. Nasigaza responsibility ng'omusajja akoze omukazi olubuto. Nemuwanga buli kimu, n'alwala, nemujjanjaba, nemuwa sente ez'okuzaala. Buli mwezi swabula kati bali okuva mu gw'okuba edda ogwakusatu, bali okuva mu gw'okuna, namuwanga sente zitaka wansi wa 80,000. Swabula. Swabula. Nemufeedinga sente. Owulira? Nangamba sikyasobola, nemugamba funa omukozi, nemuterako omukozi ewaka, namala okuzaala, mi nenkwata sente nemukolera bizinesi. Nangamba njagala bizinesi, ngenda kusuubulanga amazzi, nsuubule soda, mbeere nga nsuubuza ebintu ebito ebito, minat made etc. Owulira bulungi? Nkukuta muganda wange. Nemugamba nze sirina buzibu kubanga saagala buli dakiika nti oba olina ky'oyagala oba kya 10 billion ngambye Derrick nteeraako sente. Kati nga bizinensi eyo nakwata sente million ogundi bizinensi eri mu million nga 5. Owulira bulungi? Nemuwa. Buli mwezi kati awo buli mwezi nate kumukola bizinensi buli mwezi nemuza ku 6,000 w'ataano mu 5 bwe nti awo nga wenzanyisa. Owulira bulungi? Nkuwulira. Nazaala bulungi, amala okuzaala, wayitawo emyezi 3 ng'azadde na namugamba kati omukozi takyetaagisa ndowooza omwana kati osobola obeerawo naye ez'omukozi ntuzisalako. Kati nze nali wakujja e Kampala, najja e Kampala mu gw'omusanvu. Ng'ennaku z'omwezi zaali 12 ze najja e Kampala. Obya bulungi? N'ezijja nali nina ennyumba yange eruweero. Gye nali nguze. Ne mpitawo wiisi ne ngenda eruweero. Kati swabula. Yamanya nti nzija naye teyamanya we natuukira. Kakati mpala nkyali eyo eruweero. Nerabidde okugamba bwe nali ntuukusa okujja ndowooza mu gw'omukaaga naŋŋamba nkyusiza ennyumba nvudde mu ssingo ngenze mu ddabo. Akagali kenzi nejjeeko omukozi leka nzire mu ddabo sente kasita zisigala zizimu togenda kunnyongeramu sente. Nze gwalaba ndi musajja mukkiriza. Bwe najja netuuka e Kampala ne ngenda eruweero ne ndaba ennyumba gye nali nguze ntandika okukola ky'okubeera nga gizimba biki biki. Mbandi eyo muganda wa Swabula omulenzi bwe yaŋŋamba ankubira essimu olaba ng'embutuza gye nkubuuzizza nemugamba gwani ng'agamba nti nze oba yeyi oba Bashiri. Ng'agamba nze Bashiri nina bye njagala okugamba nti nina bye okugamba mweze nnaku nga ntuuse eruweero Swabula yankubira essimu n'agamba omwana ente emulinnyidde wa jjajjaawe nemulinnya feesi nemulinnya ne mu kifuba era omutwe gubyabya atadde ne mu kifuba emulinnye ne bagenda mbu bagenze mulaga omulongoosa mpulira n'atuuka n'aŋŋamba n'akola olutalo awo ku ssimu nemugamba nze nno munnange saagala byakuyomba naawe ŋŋamba kimu nti omwana kyetaaga sente weziti n'aŋŋamba neetaaga sente nemukwatira 300,000 nga ndi Kampala nagawa na mwannyina ze yagamusindikira 300,000. Obulya bulungi mpulira muganda wange mwana mwaga 300,000
angamba bavudde mu gwali yakubira ne bamuzeyo simu owulira ne nkwata sente nenzimuwa mumala muwa sente muganda waddamu ankubira muganda omulenzi ekiro nali nsinawo sisita wange manyi otujja nali nvuddeyo weero nga nzize Kampala ndi wa sisita wange ekiro omuvubuka oyo addamu ankubira essimu kubasabula yayogere sabula famire yange yagitiisatiisa ngatakyagala tuteekawo nemegende dediki kasitawa people power ngenda kumukwata ngenda kumubuzaawo nina muganda wange issimu ali mu magye owulira bulungi asobola okunkolera buli kimu nemutaddamu namulaba kayata mugenda mukamulabako kati nenkwata essimu yaswabula nemulikoding ezimugamba ebintu byoyogera nakoze eki okutiisatiisa bamukadde obatuusa ku eryo essa owulira bulungi osooka obagamba ogenda kumbuzaawo nemugamba nakoze eki navudde eri nazze ndi ku bintu byange nkyali eno mmaliriza nnyumba yange mbandi awe mpozi eno sigisengese bulungi njagala ogisengeke yonna eggwe ogenda kubuulira kati nange buli kimu owulira kati mbandi awo nga muganda wasobola nkubira essimu ngaŋŋamba muko onaatusonyiwa byonna byonna ebigenda mu maaso fenna famire tetubiriimu kuba naffe tetubitegeera sobola yakola ensobi owulira bulungi muganda olwo yakugamba muganda we yaŋŋamba tuli ku ssimu ffe tumanyi ggwe owulira bulungi kati nange nali siina kyemanyi kigenda mu maaso wakati wa sobola n'ebiri ewaka ewuwe nga ŋŋamba muganda we nga ŋŋamba abana abasajja abalwanira omwana ffe tetubamanyi era ensonga lwaki tukute swagula netumucyunya netumugyako ennamba yo nga gwe tetukulaba naye ngali tulaba abalwanira omwana okitegeera bulungi kati nga ye musajja bambi yankubira essimu nga yaŋŋamba kuba famire fe tetumanyi kigenda mumaaso kuba naffe byatusobedde waliwo ababiri abalwanira omwana naye ate gwe tetukulabako ng'ate gwe obadde tubadde nga obuyambi tubujja wubwo kuba ng'oyo mukoddomi wange namukoddomi wange nafunira passipooti nga nkyali eno era ye yankubira nagamba naye nze nkubye ku lwa famire tukwetondera binaona ebigenda mu maaso tuswadde era tuswalise naye tusonyiwe bana abasajja abalwanira omwana ffe tetubamanyi ate mbu yawulidde swagula alina lubuto olulala njagala nkubuulireko Mr. Umaru nabeera e Kampala mu sente zange zenakwata nenteekamu zena mufeeding okufulumudde wano naye nakeera ku makya mukama nalina omusajja gwe nabeeranga naye naye byemunyumiza kuba nsingako obukulu ng'ate buli kimu akiraba naŋŋamba baaba guma tobaako kyokola wabula keera ku makya sirikanga bwosirise mbandi awo ng'omusajja ansindikira mu meseji nga ŋŋamba olabika ebbaawe njagala tusinkana tugende ku DNA bwe tugenda ku DNA tukebere tulabe omwana waani era kugamba bannange ebintu byammwe nabiwulidde naye ze sibabanja mwana siira kye mmanja bannange swabula akeera ku makya nemufunyisa olubuto nemusindika ewaka n'atuuma omwana amannya naye wamusindika n'atuuma amannya yagenda ewaka n'atuuma omwana amannya gwe wamutuuma ani omwana gwe wamutuuma ani omwana taata bamutuuma Semaganda Richard Semaganda naina jajja wange gwe nali nina okukula katonda wange naina jajja wange nali njagala bayira mbeti ffe famire yaffe ndi muzukulu wa Kitunzi Mungeye Gomba kati waliwo jajja wange yafa nga mwagala nembagamba bannange oyo mwana alina kubulwa mu jajja wange kuba njagala kubula bajjajja bange jajjange Kitunzi yafa mukwano gwange waliwo ne Semaganda yafa naye mukwano gwange ye kati kansooke mutuuma Semaganda kuba gwe naso gwe nabeera naye akakaseera akasembayo mune nga batuuma mwana mannya ngakeera ku makya nensirika neŋŋamba olaba tulabirira abantu betuteebagangako tubeera wano kuzira ivu zaffe n'owo omwana gwotalabanko n'oyamba omuntu nagamba Katonda yasalawo byonna bwaba nga swabula bwatyo bwakoze ng'omwana si wange ng'alina abamukayanira nze siina gwe ŋŋera kunyega wabula kambirekere Katonda nembeera e Kampala omwezi gumu ne wiiki bbiri nenkwata ekkubo nenkomawo nga siina gwe nnyeze nga ne swabula tomulabyeko saamulabako kuba nali sisobola mulabako nga mulimu egyo emivuyo omusajja asobola okunzita
omu oboli no mwana tuwamura bako nari mista umaru nari sobala kunonya mwana ngurede waliwa banewira ngurede waliwa basani do mwana babili tuli mafubuka bato kwa chimanyi vitu lukani do mwana ni umu sani oso ulo tuwa ya mwogu la mwogu bituwa la mwogu la mwogu la mwogu wakani netaka mtu nizivu nyo pasta jete mja musajia kwa yambuli ya kwenalina hii kubaya yambuli ya kwenye na ngamba baba mwezi wa sente ngeze segendo kuruma mizeko sento jakule ndaloli mwana mtu kwa mkazi mweso nyewe kwa na vivyo tuwele wano ebanga lori guwa kwa liba kwa area vacation nyo kwa hati kubo ode joko lida ere banga wili ya guwako so kuna samu teka kubunke nke samu sindike na message nzene bawe omu kubawe kukuli ya sindike langa message na ngamba kwa alikata kwa mwani na yekata sima nyo wani alikata kwa wali wano kata alikata simanyi na kumanyi kubanga inza kwa wale wende wende vyo kugerebio eh nobu sungu wabuli wemba nisoburo kugera na imba soburo kugo kukunja sende zange zono onese na sara ubuto kugera na avo kwa na ya kwa oyagamba mbugo muteka simanyi kuhu ku diversion oba call diversion oba ikili ki sini na message ne message jansi ndikile namba jansi ndikile yako message jembro kinganda ila ganyabo na rugu alisi simu wanga budde bugera na ye kasta manya anti ye nga mkola banga bwe kubuziza ewo malo kumubuza ne mu broking na nga bwe sonyo mukazi wange bichi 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 gwe mu broking ira siwa muntu budde kuba nzuli we mbera nga ngera kugera chikwatagana ne sobula ne ntunu lya sente zange zafa ne ne nga bali tija kuvuga nawo olia kasoke kuze muganda wange Derek sobula kuva ekata yali abera uwo sobula yali akola owulira nenga mulaba Friday buli Friday nga nze mbeera naye ngolumu ajja lwakuna nanga abawala ekiro nenebaka naye nensiba naye Friday ne muda sawa satu naddayo ku accommodation sobula yakugamba nti taata w'omwana we omukulu yabaki yakugamba ko story tata umwana wo mukuru yangamba tata umwana we yafa buyashira mukabenge aha nawe hiyo story ya mji ya kugamba nange story ya mji yangamba sobra bwe yali ava ekata n'olubuto bo amuwa sente namuwa sente na mwa na kwa kazi sendo za tani kila kuzi ya gena nazo na mwe mitwaro mkaga ukujia ukujia Uganda nza umaru na firu wa sendi mwetebele za mwuri mwezi nga nere kile za soboro kusanyusa kwa nga gamba kufunani zibu ya wangu nga mwa sendi kakati omusajia omusajia alie kata ya sisi nga nga neswabula era nga beegatta ategeera ng'ali kata era sobula bwe yali ave kata era yagamba n'oyo omusajja naye nti mu yamufunisiza olubuto amuwe sente addeki eyugamba era ebintu bingi ebizibeerawo n'olubuto omusajja era yabadde ng'akola ki era ye yalulabirira era n'omwana naye yamutuma amanya era ne business neye nyumba ye ya room z'ebbiri oba ontegeera omusajja ye yagenda ng'akomyewo Kampala wano mu mwezi ogwo kati gwe kyakulemesa ndowooza lwaki embeera yaliwo bwe wajja oledde omusajja yaliwo wano nga naye azzeeyo kati ate nga abeera ne swabula nga basenguse bavudde mu single room mu ddabo kati awo nga swabula ino teekawo embeera bw'oleme kujja leme kujja okitegedde because n'omwana naye baamutuuma amanya agensi gisu because ogayi mu gisu gayi era ne business ne wetwogerera kati yakamala okwata obukadde buna awadde swabula akole ki ayongere business oba ntegeera embeera eyo kati eriwo obuzibu mugamba bwe natuuka ne mugamba
yanga mba ya gala agenda Canada ni munga makati business uwa ya gala agenda Canada ni fakti lolo buwe ya mugambi ya agenda Canada ya ni process mbi ya jitani kako katika zela nge na nge nge process nge la mugambi nge na kujia nkwati sende tukwende wa anko yanga mba ina anko watu waleva watu waleva nge weyo nga batu 5 million munana sumena ule wena wena nge mba kakati ulaba anko woyo kwa agamba ye anko we omu kwe ya gambo ono mvubuka ntaina anko we ompulira musao muganda ahe nana nga inakwa ngambo musao muganda anko we yoyo ya mukwata na mutuwala katoke gaya gamba aina bintu ye ya mukwati sobra nata kwa gama nata andiko kwa gale nyo sobra weya baigai wajia kumo yatuka kone mchano wabwe ukusizira kuku ya genda yu nakulumu ngobo jango no kulaba kumuwala na inga tuubo ntengira ngobo tupa guli yao kati ngobo wajia na inga ya gababwe ya malo ukwega tane swabura batu buwe ya jeni ugana na inga tana ye echi tumechichu kanga bulisani mwarele wabu bichimu gamba deli deli umuwala swabura na mkwana na mtu wale yomu sao kati ate mizigo bibamu wembu yesi ganga mwatuse kata nebitavuka gai ya wadi yao neyeche ankala nyeye kawe unyafunye umulimu wafunye ya sama nyaka kandika mtu wale chinana ya teka mulisigi nisho niye ka nasa manjaga la kunda Uganda tanda banda kumala yo mwezi ndo jidi kai yaja ya nabi sazamu kati ya sazizamu ne gundi ye aidiye baji sazizamu kati atuma malobi sazamu taina mulimu sabu la mwe changira kwa kati olu mgamba gwe sicha kwa agara onto njere mbele yo kati eriwo njite kira na enze muna inajiku wa sakatunda kati mbele yo yeriwo kati tetuma nyani na nyini mwana ya sabu la mwenjo mbele na ye ngabu omanya aleta nila wanguru anti wabogoka nsoso ne mukwate mpola na abogoka ne mugira mu muntu kati atina ona anti amakakana na mungu ngamba oyo gai bwayo gerako na goderi sho yonzo na muta na da na yenzo yalinga onga mulimba limba nga ngabuza lwaki tachate ka mu video ku TikTok bangamba Uganda wadayo no lubuto zene mugamba asibera akako na lubuto nenga chamukweka because yo rusambera ko na mpaye mpolo ga 10 abiri gwe jibi nabyo nabyo njogera gwe mugambe tino yogende kone umba lo mugamba gwoti anya kuga nangamba gwe tacha kwagale yakoba na daya ku mbu yali yakublockinga ne kunamba za MTN zonna tacha kwagale nako mugira ne swabula uko nako mugira ne swabula ndavika mugwa musambu ndagwa katambika sija ngamukogera na je nyoruna kuno rumera na bwena manya bena zitanga bamazo kugwirisimu ne mu blocking abuli wa mu everywhere akati emabegao aina ku TikTok yafuna account endala kubana na ndam blocking najja na commenting kwa account yange nateko na yegwe ku video era ne ngi blocking lao sicheta agaswa bwa ngenda kufuadingire ku message mu agamba muganda we agamba nti muganda we yasemba yo kunsindikira ebigambo bya ngamba ngenda jikufuadingira audio kakati ndo ya kugamba bo mwana ente mulinye mu kifuba ne mpeya kweleza ake bifananye inzi aina kufana ni kya weleza ngenda tekasala ho ndakuga mwana sho kula alimba omwana mulamu ngerwa kubanga alabika tayagala tayagala go mwana mulabe mulabe yomu obuvubuka bwa amala okuddekata sobra yaleka sobra no lubuto because yavayo enonga akakasizanga aba text nembo sobra aliki lubuto lubuto omuvubuka bwa tukeri sobra namusindikira message na mugamba ageze mu bwa aliro mbo lubuto lwakulira mu nseke ompulira ali mulago bayino okujja muki lubuto mu nseke luli mukolira mu nseke era gai na sindika senti ezijjamu olubuto kati arabe akamala okusindika milioni nya
as a business. Kati sobole yabaza nyanwe mbi. Simanyi musajja mulala oba naye kati mwesofa mwembi. Yabaza nyanwe okuva ku ntandikwa. Yabaza nyanwe owuli akuva mu ntandikwa. Nyanwe nakkiriza mangu kuba mu malunzi ondaba era nali njagala kunonya po nalina omuwala. Wenakwanako nga nali mumanyi nali mbaddeko naye ne babba ssente zange ne mamwe mu lukwesi kwesi ne bagamba kuplotti bweri owulira nankunoonyako baagula ploti ne batuuka ne banneekyangirako ssente za miliyoni ndowooza zaali nga 17 ne bazitwala kati bwensirikira ndaba ezo ssente ne ndaba ne zino ze ntaddemu olwo ne ngamba ono oledi nengamba Katonda yamanyi ndi mukkiriza natuuka nembeera mukkiriza nze asobola nabagamba simulinaako bizibu bina bina bikola awe taata w'omwana omutuufu amuwe bagende ne waabwe balabe oyo nze siina bizibu era muganda we yasindika voice note nga tajji kufuwadingira ojajja owulira muganda we byegambo bye yangamba yasembayo nze sobola simulinaako bizibu ne siina na musajjayo gwe njogera naye gegamba ge mazima era musajja wabadde nga ngamba ateko message nga ngamba lekera okuntulakinga simanyi naje batulakingira musajja wattu toyina na budde sina na budde nze nakera ku macho omusajja gwe nali naye nammatiza ekyo na ngamba bibeerawo naye bwoba nga osobola okukwata senozi womuntu fabula yali mukazi wo wamwebakangako biveeko biviireko ddala era nabijja mu mutima gwange obulamu bwange bwonna bwonna namusonyiwa nensonyiwa n'omwana bwabanga wange nina kufaningira voice note kuba omuvubuka gye yaliko ndinga kuwa famire ogiwulirize ndagiwuliriza kakati ye kati omwana paka na kati obadde okyamulabirira nedda nakuma okulabirira omwana ndowooza kati kyova olaba ayagala kwekubira ku saidi eno kati gyalaba gye balabirira nakuma okulabirira omwana nakuma okuwaayo sente gye mitwalo asatu gye nakomako okuwaayo nga ngambye mbwe agenda va mu ddwaliro bwete mulinye feesi mshitegede batu ya zimbati kakati bwa batu alomwane waka boba amulabako obago nae ba kusilike fana nyo laba muko origini ya mwe akaba kwa atako mwana mame chifana nito sobo la nyoka kasa mwoto ngaba naika tiyo bazadi boba batu ukeri kigeli jibali ba amulabako fizikali naika tiyo bazadi wa sababa wa laba solo gano na yo umelegele liasi omwana ba mkivira nibagamba wasi nga bumanyi neera abazadde kituufu babeerawo naye teka tebakyali serious nnyo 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 nga bali ati ngaba edda abaatwalanga obulombolombo bwonna abaatwalanga oshitegera bulungi kuba bibeerawo bulijjo abazadde bedda bibeetegerezanga nayeagirakaliagirakali era onajja ng'akimanyi nze mmusindikidde omuntu namanya neera kati sisobola kera ku makya nengoba mwana wa muntu nengamba nti siwu namulabako kiro ng'ate omuwala bw'agamba ekyaŋŋenda ashitegedde tibikyaliwo biro ebya siriasi nti obwa siriasi buli bwe nyininyini obweddo bwabeerangawo mu mirembe gy'edda ne bagamba leeta akalira simanyi akalira tukateke mu mazzi tukateke mu mazzi atwalule omwana tibikyaliwo era kati gwe tusobola kera ku makya n'osindikira taata w'omwana taata w'onaagamba ono omwana si waffe ekyo kituufu kizibu nnyo ennaku zino ebyo bwe byali moto bwa kulewa manya watu babo balowoza na bavubuka bana bali mu people aba people pa bali so arrogant bali so violent ne the way they do your gera mu nige jo nomani nabo na okugira ngabalaba ngabalaba ndoza ntege ebintu ninga siri ya kitinze gaba nina kulia kitinga nga ramba nyo mtu wabaino kulia kitinga kusende zata demu bichi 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 nafuka mina ninga bakatondo no nsaba nkozese zona zona zabadde atwala Katonda mulungi zistoping ebwa santandika okupulaninga ebirala soke nesoni w'abantu nali e Uganda mu bulumi obw'ekika ekya waggulu nensirika nengamba nti kati ngamba nti kusinkana swabula mba ensobola ofuna obuzibu bwe ngamba nti tusinkana omusajja ono ayitudde mu byokaanira omwana tugende ku ba bigenda kumalako eminembe olwa sente zange zinateekamu from day one binakireka bwetyo nenjireka nenekola firi Nyeze kwabula nga aliye ye kampa ogundi ye kata tuwatuka kwa budde ngoli suspicious ng'omulaba n'ogamba omuntu ono kirazika ainene gundi jampite mabega nakifunako
Uwulia. Umusaji akuba kesipimo. Emilu dijali ebili. Na ngamba, unumulaku wange, simanyanga, tata umana kikirika yafa, unumulamu na yandi medeko. Ayagala kumpasa, mbubi haba sidamu, ngamba manyi kimulamu, haba sidamu kisele visinga ambu, baga lukube ila haba kuza, ayagala kumuwa sabu wasa. Niko gamba, unumusaji umuagala buagazi. O gamba, mulamu atina inamba yinu wanuwe kata. Na ngamba ya, inamba ya jifuna, waluhu wanumukua nungu ya jimufuni, yana ya jikonesa kuwa atisapu. Uwuli na kodi za Yakuba. Nyinga mbano nze, umali nze, nyinga mbela jenda, nze, jaji yange chitunzo yu ya gendo kutuko kufa. Na mbandeko na yaba ntu wabakuru. Halima yu mtu mbela jia ngamba, joka kanidanga mungu, notu ndiyo, mtu no gamba. Kile togo nani mechato jia kuni nyinga. Amusaji ya kuwa kesi mimi nundi yebili. Na ye, nami la mbela ngane kituwa bula, buli luwa kuta, nga jia kuru wakuna ni mbela na yoro kuta, noro naruna, nata ya hechiro. Nanda gatu usio waka na uba ni usile visinga njibu kingira kusimo yangu. Ni mani chuchuwe. Katone ya liya, ono ya liya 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 ya sulanga mwako mbasa. Ndiye ya mufu nilangachi. Ya liya funa uumu kwa nguwe ni nati Kenya. Nge jila sinka nila. Ndiye ya mufu nila lupi. Aha. Ndiye ya mufu nila mufu nilu naku. Wanze kwa ufu yono ya bedanga ya hui fly denga. Mbela na hui fly denga. Ata sobo la kumisina. Katindoza ono ngeri jali mbote ya lita ina ofono mvubuka. Ndiye ya mufu nila nga jia silu naku ono wafu na hiyo kono li free. Kati na mubuli nga mazima gali ntibu akira kumete na gamba nti mfinyo uruguto obela na hiki nkana nga biso la chisu uvila ngobela na hivu ni flyde ngolibu ya gamba nti mfinyo uruguto mkulebu ya tutingata sobo la kuwa kana kuwa bademu kazi huu ngobela na hivu sebe buli wali free kwa gamba oluna kuluoma njiri wali free ulina ye ulina ye chitufu mwe chocho kati nga sobo la iya nga toina wa sobo la gamba toina na kutoswa na kutewebeleza nga gamba flyde mbela off kuro nzijeru wakuna chilo mva wawo chilo sawa sako hati obo gena tandi kootia ya niso wati na pushi nganga buli na mutela we mbele nga saga la menyeke olilu kuto mkozi wali mwade sentu ne mugamba bakujanja nisage zao yomuchara gweye ono mwami gweye asanga ye wakayari mkozi kwa mwule tasisi sita wenga mwchari kakati obo wali yangamba waliwe nisi sita we wabela na ye mwebe visela nga nate kukuda ni mga katingenda kuda nze nkoma ukumu na katiogambi ina sista u na mala na ngambo waliwa numulana na ye ya ze ni mga katingenda bela ntie waka nga tenze kuumu na nga waliwa bantu vetulo vela na po nga balika na badeno badedeno vetu vela mjagala kuwe baka umulecho njiveko kwe ntio nga neso nye waswabula mwana wa tata simula vangako nalika kati mgala na choi no kona kati kwa kusoka kufindinga out hizo msaibu guo wa simu guo so that toleka msaibu kumona wana atowa tobele yongo gamba abo abechali wakubuza kakati ato umana guwa tulete langa toina asa mtufu so kati wanda do findinga the way nemula wanga mbuchi sotinga so that ono umana tabela umatanka nda wano tegela Mr. Umar, umani kwa chini na chini kwa chini kwa chini kwa nje muganda wewe yeye ugera na angi, ulio kusongo benari nina, ngo kukaka na benari nzika kani, gashowa la kudamu ya yeni e, uri ya urunji, ne kuata voice note, ezimu, muganda ziyampa, nzi wabamuzi ni baga mama kaka na mbere ni wechi ni wechi, ibigenda mash. Ngamba kale kishileke kubana era kuwa mtu letera kati wanga kubuna obudde wechitinga te family bweti bwegambye bichileke nda sisobola kutandika byaga kuba yo musajja alika ali achali byekamba na ngama jaga tusinga tugende kujeni nda sisobola genda kujeni na mukazi gwemba dem feeding abu ichimu nda te waliona abaruani leo babiri sisobola bela wa kusatu olutalo balugeze ndiyo sokola chini na sirika kati sina nsuwela kugamba nti mfaindinge au tu bia nzigu wako chenjo kugamba
Nasa kato mwana wo, what will you do? Nito mwana wabere uwo, how, okuleko mwana uyo, kati because kato mwana akula, at the end of the day. Yeah. Kwa shagi? Muganda, message ya semba yo kunsi mbitira. Nangi chuchandi mbilo ozo. Ndiyo ngamba, kuchoko zine chobadokola. Ndiyo kusindikira message. So boss, uimirize okole chitu chona chona. Omwana baliba uwo. Alija mkasera akatufu. Nesu uko imirize. Chitu chona chona toba kutodamu kumuwa dene chitu chumu. Kuwa familia ya abwe. Kuwa ngamba. Atenga nange chinali njagala okola. So kenyi imirize. Omwana baliba wanga alija. Umaru msaite gugula. Chitufu nga. Nebi anzigu wako. Sisobola kati kudda kubuna obudde kyatere kanzire mukunonyereza omwana netta atengo ina ochai ocheta go recovering effort eri yasoga yavula ochitegedde yowateka muti nyomwa kuchele ne bolwizi ngo mutwalo oguzzawo bolino kunonyo oguzzawo ndayira nga nche katonda na wanga sobula buli mwezi ebitwalo nga sasula nyumba wangamba wakolera emitwalo asatu mwetano na nabe nyumba jieva kamu ya mitwalo kumi na itano jie mitwalo atano suwe chiba ndo inote kaka apatipu apu ezize ezo kone sanga muwae mitwalo abili nga mkwata na minga angata kone sende ezo mkwazi kubawa mkwazi ya liwa mitwalo mwazi nana nazo nganzi muwe lako nga mfuwa ukulaba ngane sende zako na mbizi nisi taku watako wa de ngevyo sende solo vinga nga ntuwa lufuna nzimwa kwa ngingwa msajja nga buwe nabwe yama ila buwe ntuwe nabwe situlanga waka kwa kukamati nyonga ziku na mwako sente zitawela ya mburi hiyo kati kisa kire nangu aliwe nabia ya kutisa tisa nga simanyo loko badewe kwa people power katuchu chava kuchi aha cha anti wanawa nanga kuriyeti nga ombela neme kugenda wali kati nga wa people power wa malaga jano ne wamu kuata waka kugamba kwa mba ine misango jiva kunonyeza Nchibati wali yunaona tabi ya kuri ya kiganga bistole vye nao bistole vye atenga tabi gamba nzenga achimanyi nze di mungu mwela suja bikiriza ya vigamba nga wamuzei ya kubila wamuzei ya simu kalingaloza kwa wasali rao kubela mpipo pao solo kukieche kitu wasali rao nogamba kangende Uganda walito manyi noli wa pipo pao katibambi ya tisa tisa wamuzei aliba ntubakuru mwana wafe ati mwana wangichi chunechiri wechi nimba gamba bandani ojo msoke mumuleke oli nze na mubalaga nsobola okubanga mumanyiko okusinga mu stegete sirika bwentyo muganda wange nagamba katonda ya manyira ya salao ya namura nenga mbambi omusajja we mugambi sisogera naye sina kumusindikira message n'olunaku n'olumu nebomubuuza nedesimye yasembayo kungamba kweso nyo mkazi wange na mbala mpesa jinaji si mwrawe ye nyini nyini nga si mwsemu na mbrokinge mbrokinge sina mtu kwe njo gela na kuchipu atakana na swabula because I have my pain watade mu sente nyingi to be honest yeah mutabele za mumu mtu wa sente na msele za mwa kente nizalezi mtu wa runkaga jie jina jie Kampala omwezo gwada kogu kumeka ila kizani mwe yalie katago wa mula viliranga ila katatu wa se yalinganga ya janga numuwa nagina nekumbi numuwa neza uba nenda gula kano nenda gula kali niko singula vila dala mkazi wo ngata ina bosu la responsibility o mundu wa jie uo every off iya kwa ina moja binyo nyola Arafu ite mkazi uo. Hey, nchwe ndi musajja owa family ya abantu. Nchwe okuruzi nge chiba cha family. Kuba chita umundi inga. Chita mvunanzi wa Mr. Fabola kutuo kiliza. Ashtekete. Nchwe mtu alanga mkazi uo, nchimanyi mkazi uo. Tukisina osobola kutanika kukugela vita kuatakana. No. Nchwe na botebeleza, buli muntu wabele uo, buli fly, buli off ye. Kati yawe yali avekata yali mbo ono mbusima njisente na yawaze mkwano mwange wino zisasula erone ya zisasula kwa
chovu kusanalizi zora kusuma lako na kumbali ya gendo kulaba nyama niti nienda kukola chi kugamba tukende mjeni evichi vichi kukayana nienda kufirwa kwa gamba yena yena ava tuto mwana gwarese ava mwarese mubi kumoto gira nienze na kilizande kevu vini kumate tupu anaganya mitima chovola anaganya mugamba iya bosolo mguma njebo inagambo li mkodome wangi kugamba nedda abo pobe jeko musayi abakayanira omwana ababiri mbe mwalaba nze sibanja mwana nzikati yacho nachikola kwa Katonda wange okumubanga badde ndabira kasobula nchile sebwenti kati baba yewunyiza ddala muli mitwe jabwe bagamba omusajja okusirika ngatadde mu bwati aha chechintu ekibalumye omutwe nono musajja leo kulaba nga safa ayo kulia kitinga kitufu tugende kugende eo mwana wange mukaya nile nga temba dente ikamu nile nga tena kira kumacha nizikiriza bukiriza sari ya kitinga ngawe bali wachisubi no mbali wa manyi ngeta kulia kitinga mkorechi mkorechi banonye obatu biko no na kira kumacha mbubuka umusajja na ngabe vigambo nefundi kira ngenze na vigambo vyo musajja nenzi kakana idiot kati mwenye kumbe chivete rozo mwenye mwenye kono kutari ya kitinga nga taba date kamu sentezi ayagala kutuko lachi sayo la nzino kitu chirungi nyo okusili koko kurungi kati kubarumi omutwe la kubete rozo omutwe omusajja zako ochi omusajja bachi ya siliko omusajja tia yomba na konga ati sente ya teka angamu chiche nyo na vikuwa asakato honda nyingamba chiche chivachi chiche chitari chiche chivachi cho kashita nkomi ya nchitege denkomi ya sige na kuda mkuteka musente likanzile kata netereze yaani wadagula kapoloti nienka funa umu sende zina wanga sobula na gamba vya gana nini na kuda mkubila serious kastomu li mbuchi aliku katonda mulungi likanzile yongole sige na kuwele gana vantuwe Kampala jatenka ani na mwana ato spending ato emotionally chikutocha ringa westini no budemu wandigeza no kola musente pachitaye mbe nkyono munange ne yajiza mbanda okugulira at least onyo nyode kati simuina ko buzibu msajja sogera naenda iramba zemaga Katonda mu ne yajiza mganda wange wamba kale ngenda kufwa dinja se dia temuandika maganda ale temuandika kati oyo Bombi kati chimulumi kati yaba nena kati naye singa kati yaba aluzi nzo mulimu omukazi aze mujja muzavuza nze nagamba nchali muto kati aluzi nzo mulimu era mwezi ogujja akoma wu umanyike kitegeeza ekyo oluzi nzo mulimu mazo kukwasa lina ID yo ekyo kintu ekimanyi nagamba oze Uganda toyina wadde lwatano omukazi aze mu ebyo omukazi naye kati ategedde akwesamba akugamba imagine kyovula abantu batuuka eno ne bookya abantu batuuka eno ne balumba abantu mu mayumba kati obadde oyo omuvubuka amanyiswa bula waasula okitegeere omuntu ava eri ekiro ng'avudde embaale najja neyeebaka kumpi awona n'akutega ekiro ne saa 8 ne bakuyingira ne bakutematema n'omwana wo omanyi boyo omuntu okuva ku kyeyo nga kati nga n'atuuka eno ng'akomye nga talina na sente zimujjaku ku airport because yakaveyo Uganda omwezi kati amazeyo omwezi gumu nange nakaweza mwezi navee Kampala mugumu na nani nakuza omwezi nga abiri mubi ndowooza olaba naye n'okomya obulamu bw'abantu bwotyo just like that kati nze munnange wali musajja mugezi Katonda yakutaasa mu bintu bingi abakazi baseeko bakojja bange mbamanyi ate nakisiika nengamba neggwanga yenyininyini abalimu alimu olunyalo wa Rwanda babeera batemu kubyaŋŋaana nengamba osobola okutemuliraawo n'ofiirwa obulamu bwo wesonyiwa omukazi genda onoonya obulamu nensirika nembeera e Kampala nenoonya nenkomawo wano kata nanenyamba nensanga omulimu gwange ndimukunoonya bulamu bupya kale muganda wange nayanziza fodingirako audio ngiwulirizeko okay ati mbagambe ki ddala mazima kati awo lwaddembe wa commentinga bantu bonna mubawulidde musango gusigane
Wajo gile lakati? Shumi ya nipoza lezo. Sobra andi busy. Derek ya komie wa ayagala ku... not Derek. Derek jojikira. Derek ya sigala yo. Derek wa amalo kura vulugolo. Ngabu wa uli dao mu audio ye. Ye na dayeri. Na habu nebamu buulia nebamu gamu manyi. Chitwa ale ntino wakoze losi. Umana. Mubanga siwo bichi. Ye na hatu ukeri na asoka konseptika kumulimu. Hatu umuma jukira ye Derek ya chasi ngo kumuonya. Ntite ya tuka kuwa swabula kwega tana ye Uganda. Erabu ombi maandiba tuziza mudagala lierimu eriomu sawu. Sofula nga sigala mwa ka understanding. Na yomu masama wa feyajia. Na agene neega tane swabula. Ya nebamu wane vizigo. Ebyo kwesiga. Ya ka understanding kagwela mudala. Na bulitimuna chitunda katate ya komiewa. Na tuka ne kata na asazamu mirimu. Kati ye omuma saba yo yakomyewo ayagala kuocheza swabula muchi mu nyumba ere misango twonjogera kati baga batu seka wempe gundi kawempe ku police jukira mulimu gwa gamba osi weka wempe akwana swabula ekawanda osi weka wanda akwana swabula mulimu omusajja omulala gwe bayita Musa akwana swabula. Mulimu omusirikale omulala gwe bano baswabula gwe bafula no muganda wabwe natandika ngose okusindikiranga Derek messages nga mugamba mukodomi ebintu ebyo byesonywe bireke yali musirikale. Mulimu omuntu gwe bafula mama waswabula omuto kumbe si mama we. So mulimu omusawo omuganda oweka toke yakwata ebizigo biyawa omumasaba waffe biyesiganga nensete zibamujjako ngulo bagenda tereza lubale bagenda tereza bichi nagenda eri mu eriye wabwe natundo buyumba najja nensente ziyatuke eriye kata swabula namugambo olubuto londekedde lukulide mu nseke balino bijjamu na sindika ne sente ezo zibagambi eza business za tukeri na mteka kupuresha na mugama njagala business nga tewana bali na kuita uwe mungo mvubuka zeyo mvubuka na yewola kubaneri sente milioni nya na azimu sindikira jukira omuvubuka agendo kuveri benyanyini sente vya zeyola kubazagala jukira bwe yali eno yesamba familia yetu ya mala yoko wadena kunezi nga mutima guyo ya gwagala swabula najja nafumbiri wa swabula. Familia ye imwega anyegamba ndayo omukazi gwe wava ku kyeyo n'olya naye sente omulundi ogwasooka n'otwesamba n'otuka n'okuddayo ng'otwesambye kasuubire mufunyemu ekyokuyiga tujja tandikira omulundi oguddako naye kangende nnyo kati ku lwendo lw'amazzi maze ebbanga ddene mu mmotoka ennaku zonna mbadde nga nsula wano. Ninda baleta mama wa swabula. Muulire nti ku nsiku kuliko abafere. Era towasanga muwala nga tosoze kulaba ku nazaala mama w'omuwala gwe papa. Ebyo bye musisinkana simanyi nasinkanye ne mama w'omuto. Simanyi nalabye simanyi ta kojjawe. Oyo ye boyfriend w'oyo gw'ayita kojjawe. Ye boyfriend we mwenyini. Era omuwala omuvubuka yenna gwakuleetera simanyi mbono bulaza simanyi ono simanyi kojja simanyi ono twakulira ku kyalo kyekimu okujjako ng'ogenze mu lujja lwabwe n'omusangayo gw'otasangayo nga wagende waabwe n'otamusangayo ne bw'omulaba otya tomukkirizawo oyo ye boyfriend we oyo yamujjako embuzi anavi ogona my country. Sigano mulundo oguddako. Bye bye.